amanyi erinnya nze Omumbejja Nawatti Madina Omulasangeye ate Naabalasangeye. Nina essanyu lingi nnyo okuba nga mpeereddwa ekitabo Olulasangeye n'effumbekero ly'ebisoko okuva ew'omukyala Namugga UK neeyanziza nnyo neeyanzeege US neeyanziza nnyo neeyanzeege obubaka butuuse. Nze Naabalasangeye ndowooza ow'omulundi ogwokubiri okuba twagulawo Olulasangeye bannaye neeyanziza nnyo neeyanzeege enzaani ngenda kwongera okutumbula olulimi Oluganda ate era tutumbule Buganda tugiteeke ku ntikko. Yoyo Omumbejja Nawatti Madina Naabalasangeye. Mwaka gwali ki? Gwali gwa kumeka? Mwaka gwali gwa 2020 yawangula empaka za Olulasangeye zimanyiddwa ng'ensi ttaano y'e Bulasangeye 2021 era naaba nga agenze mu byafaayo nga Naabalasangeye owookubiri era kyatusanyusa nnyo okulaba Omumbejja ng'asitukidde mu mpaka ez'olulimi Oluganda ez'ebyafaayo ku mukutu gwaffe ogw'Abalasangeye era olw'obuweereza obungi n'obugumiikiriza ku mukutu n'okukubiriza n'okukumaakuma Abalasangeye nafuna omukyala eyantuukirira mukyala Agnes Namugga muzzukulu wa Kasujja Busujja n'agula ebitabo ebyo effumbekero ly'ebisoko n'ekitabo Olulasangeye n'aŋŋamba nti londayo Omulasangeye akusanyusizza obimuwe. Kati nalondayo Omumbejja Nawatti Madina olw'obuweereza bwaweereza ku mukutu okwo n'okukumaakuma Abalasangeye ebbanga lyonna ate nga Mulasangeye mugundiivu bw'atyo abadde asaana okufuna ebitabo ebyo bimugwanidde. Tumuyozaayoza nnyo Omumbejja Mama Bosa omubwati ddala ku Lulasangeye era ssanyu jjereere eno tuli wano ku kigango kya Ssaabalangira wennyini e Bukesa wano wetusinzidde okumukwasa ebirabo bye era tumuyozaayoza kubanga ate ekitabo kino yakyagala dda naddala eky'Olulasangeye ekyo yali yakyagala dda. Omulangira Ndawula SK yali yakimusuubiza kojjange naye ate bamusooseeyo kati simanyi oba yanaazikyusaamu n'amuwaamu ensimbi olw'okuba nti nno yali akimugulidde. Ekyo nakyo kijja kuba kirungi. Omulangira asanyukirako mwanyina kituufu nnyo. Oyo ye kojjange Omulangira amusanyukirako. Weewaawo kojja, weewaawo kojja. Era baagala okumanya erinnya Omulangira Kajumba Samuel. Weewaawo asibuka mu Muteesa. Tweyanziza nnyo tweyanzeege n'olwekyo Abalasangeye mbasiibula amawulire ge gagagudde e Bulasangeye. Abalasangeye mugondiire Kitumbi atumbiire Ffene mbabire tubabire n'abalira abalire Kalo bazibalira zibalire n'Olugembe alukalire enkalira zireetwe ebikaliriro bikalire amakkalikali gagabulwe Oluganda luwulirwe Oluganda lusomebwe Oluganda lutinke Oluganda lugulumizibwe Oluganda lubeerulwe Oluganda lubanyizibwe. Mwebale nnyo mwebalire ddala Abalasangeye mugundiire Ssaabasajja Kabaka awangaale.